Ye mwatu ku PROJOURN media tukwaniriza gwe na gy'osinziira era nga essaawa zino tukuletedde amawulire ag'omukulu oba muyite Sabayimbi ow'eggwanga erya Uganda essaawa zino aliko nga si mulala okujjako Big Eye StarBoss. Big Eye onako olwaleero naye amawulire we gamugudde mmatu ag'omubaka Segirinya Muhammadi n'embeera gy'alimu wali mu ddwaliro n'asalawo ate naye yeeteeke mu ddene agende abenga amulabako. Big Eye naye ayolekedde olutuuse ku ddwaliro nga ssanyu jereere abantu bannopu abamulabyeko nga bagambira ddala nti weebale kukola decision entuufu kudda ku sayidi y'abantu olw'ensonga nti buli lw'obeera ku sayidi y'abantu abanyigirizibwa ate mwatujja emirembe gy'ofuna eri buli munnayuganda so si kubeera sayidi y'eri. Ffenna tujjukira nti omukulu ono Big Eye mabega kawa Bobi Wine yamwendose nze n'amukkiriza oba n'amusonyiwa byonna byazaakola ekibiina kya nnupu era n'akakasa nti Big Eye y'omu ku bannakibiina kino era abasajja abawagizi b'enkyukakyuka era Big Eye yafunira ddala essanyu n'emirembe to an extent nti essaawa zino y'omu ku bayimbi bwe bakyasinze obbookinga naddala nga twolekera festive season era n'olunaku olwaleero akyaliddeko Segirinya ate mwatu naye amulabeko ku mbeera eyo gy'alimu nga tannafuluma ggwanga lya Uganda. PROJOURN media omupya subscribinga ate mwatu tweyongere okubanga tukuwa updates zona ezeetooloola eggwanga erya Uganda.